Amanyago. Mama Shani. Mama Shani, oli mufumbo. Ya nyabo. Kakati. Hey. Bawo. Hey. Okwa na omukazi omulalo webali. Hey. Nokwa na muganda we muzalibwa bwenna. Hey. Kicho singo okwagala. Abulambe era njagala naye ende bali. Hey. Kuba muganda wo buba butwa bwa kubi. Muyinza okwettanga ne famire yonna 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 temanyi kiki batta. Buba butwa bwa kubi kuba kyenjogerako nkiryako n'obukaka. Obutwa bwa kubi. Nga sista wo yamuzuulamu ekyama gwe kyotalina. Era sista wange nga kuwange gwalina okwendako. Lwaki yetayenda kumpi. Kati awo mba ngeze mmulumako ennyindo. Mama Shani ng'oli mukambwe. Kuwange. Lwaki yabayenze kuwange. Ku musajja tosaaga. Ku musajja. Mujja wange bw'abeera eri nga simuyinaako kakwate yadde akalandira. Mba saagala mmanya bimukwatako oba yalidde ekyeggulo oba teyalidde oba baamuwadde akameezi oba tebaamuwadde. Mba saagala mmanya bimukwatako nange mbeera saagala mmanya bimukwatako. Naye nga simumanyi nga si muganda wange. Kitegeeza gwe omukkiriza kwana ebbali naye nga si muganda wo. Kati nze omusajja wange musiraamu waddembe okwana akizaayagala. Omuwaddeyo. Waddembe asikaasigala ng'atulabirira y'amanyi.